Jija buzinawe unakola leo ndine jaja wabayimbi bamwite rugadi muze mumulaba bintu bingi abavuka bali omugeza akwa yambi yambi ko basobodde nabalala cha yambira ddala nga meya bwali nokola nakola leo muino lunakola sokubuze mwana abatula bansanse nyo kuba wano sanse nyo kuba nawe ku machagano akasana kali clear just Uganda lovely ngabo manyi sokuba obatere mu kasana akasana clear Banka what they are. Hey, and so to Kuba and Oman and Chakavino, Jagara Sava Saja Kabaka Magulunyo and Dawanga did Dala Alam Love Uganda. To the entertainment side, abana bali mu entertainment, abanabitone, abali abavayo wansi, entege kayeri etya. Banabitone naba mazida. Njagala kubaza President Museveni yaguze ekifo we bajja. Echa abayimbi bonna bannabitone n'abawandika nyimba ne ba producer ne ba DJ bannabitone group jembadde nayo ya UNCF ne steering committee twamaze dokola enteekateeka eza intellectual property era president yagironkinze intellectual property ng'osobola okutunda music wo abantu abasinga badde bebuza yi lwagadde takola show nenze music wange ba MTN sasudde ba Airtel setagana kola show kuba ensonga nti osobola okutunda music wo ngolika akati tubadde ne problem mu UPRS ne twagiterezeza nti buli muyimbi musaba lwali agenda registering bo registeringa buli TV nga telefina esasula UCC esasula buli hotel esasula buli radio esasula kati basasula sente ezo balina okuddizayo kye bayita loyalities mu bayimbi tekibadde okuba bayimbi tebadde registered nga teri abamanyi kati bwe budde buli omu afune mukyayimbye nga kitalo ekyomusumba yiga tabu nene kitegeeza ki eri gwe jjajja w'abayimbi impact ki omusumba gye yateekawo mu entertainment industry omusumba nyini yali muyimbi kuba tamumanyi kubanza abadde mukwano gwange kuvira ddala mu 94 yaliko mu lukwata Gita Singers nga akola bano abayimbi abakadonka mbona bomanyi era yali naye ngagezaako geegenya okuyimba okwo kwakadongo kamu kyovola nti era buli gw'olaba wakadongo kamu nga bandugga abanabbi bauma lumwanje bonna zaabakwatako kubanga yali mu kadongo kamu lukwata Gita Singers nze okusooka omulaba nga ayagala nnyo byenkola agamba bw'okwata ku live oli wakabira gadi kati netumanyegana kati manca ali awo ate ne wayitawo kaseera n'angamba kati nze nafuuka musawo muganda yangamba konti nafuka msa omuganda era nsawula ningamba kiki ate gwe ebyendongo wabivaamu omugenzi wasudde we yafiira nadda mu ki musawo buganda akati awo wayitawo akabanga ninga omuvubuka omuntu ngo mulaba munjagujagu nga mugezi ninda okulaba aguddewo kacaca katono ate biri yakugamba nti agenze musawo buganda nti ate biri abivuddeko ndozotegera omuntu watambulira bwatu mu ngeri eyo yavudde mu music agenze ko musawo buganda ata buvudde mu katalokose kyovola bantu bamuyita bizaya abantu tebamanyi linyaje yakola ki gyebyavanga yagamba nti nze siroga kyenkola yakuloze gwe mziriza byakuloze anti ojagamba bi kati afuse pasta akute kubana batandise okuyimba bannabbi omukazi awo bawulira bonna ninga abaana bayimba music omulungi nga sinti teyabakaka kuyimba na bya gospel yagamba muyimbe ebisanyusa abantu ninga muli employed omuntu bwata tasangika then ekirala kyabadde akola abantu kyebatamanyi kyebatamutegeerako yaleeta drama mu church nga ajja n'atandika okunyumiza omuntu waliwo church lwetuuka ng'abantu ebabowa namugamba yasooka okuleeta abantu abatula abantu abogere bichambye balina akantu hoyo okola che anze natto omuntu sabule mbozi na sabula kwegamba when you are watching golaba muwali wo don't lose sense of humor bami kibadde kibi nnyo nti afudde alwanye nsi abadde agezeza ko kuva gye yava oba mulaba dazimbye church omanya aba omuntu yanateka mu bantu subi omuntu yanateka mu abantu enzikiriza omuntu yanateka mu abantu okumanya abayitagisa mu community
So the, it's a big loss. Jajaragadi, wado yogirogira olazenti olabi yigaja avudi. Nokutuka wano wali umumanyi nyo. What are those moments zo singo kujikira kuyiga? Mubisera bie bivuvuka. Eno mubisera bie bivuvuka na mumanyi yango msajyo mjagu jagu. Ndo wazali na 19, over 19, between 19 and 20. Ngabira agegenya, nyimba zaba sude. Naga manzo, mtu yenawe zaba zao nzi imba. Mujukira nga koze bupamu omenda alunga obuviri omuntu nabukola actually je mujukira ko nti kafero byakola anga ngale abikola olira yenganga era yangamba anga nti yo basude namala fa nyimba zizo nanzenzi yimba ngale basude tanafa anti nkunyonyolo omuntu gwemmanyi nenga yaberanga awo nga yagobira nanya babasude. Ngapobera n'abayimbi ngoli mu group nga mula group eziliwe nako zino. So omuntu oyo alina memorable nine bifananyi bibingi byenkuba nti ne wagenze okufiira twaliko fenna ku program nga tulina bituyiye ebyabantu abachachi awo nga abambi amaze okuva mu byekomera twaliko naye naliko ku TV ye nga tulina bituogerako nangamba leka tijagala kulakulanya bantu njagala kuzimba ka banka wano ku church wenyini nga nyamba abantu ne basavingira wano ku church wenyini kyetwasembayo okwogera ndoza kati wano walu actually we yali agenda mu ddwaliro yangamba ngenda ko mu ddwaliro siwulira bulungi nomusawo wange ankolako naye enaku zino siwulira bulungi nene ndoza byali byakusaaga akabanka yagendayo namulako mulundi gumu ndoza esambya awo paka wafiri ndoza kuno okugenda mukomera kwa mukosaamu nnyombula mu bwe simanyi kuba siri doctor. Simanyi bulungi. Ambya kavudde nga alaga nti kuba oli agenda mu komera yakosebwa bulambu ne bukosebwa buno embeera tiyali nnyo. Samanya kubanga ate namulabanga era avudde mu komera ne afterwards. Naye twali twogera ku birala. Naye lwakuba nti komera kyewali gwe lireka nga ali oke. Kuba oba tolika. So at the end of the day, obulamu bwaffe bukosebwa mu ngeri nyingi. Oyinza okubeera ng'okoseddwa psychologically. Oba physically, oba emotionally. Tulira nti abantu bangi bavudde ne boogera ku Pastor Yiga ebirungi byakoledde kuwanga ye ng'omuntu tafaali lyataddewo. Ne tutunulira omusumba Ssenyonga owa Christian Life Church yavudde n'alaga ate bakuyita kwanika buziina. Omugezi bw'aba afudde bino biba byetaagisa okuvaayo n'okumwogerera ebigambo bwe biti. Well, nga ne ku ttaka lya Ssaabasajja nga nze kazibwe. Nze nkimanyi nti omufu tebatera mwogerera bibi kyemmanyi mu lusumba sibali bwe kibeera naye nze omuntu bw'aba afudde kubanga kuba kunyolwa kuba kulumwa kuba kwejjukanya birungi byakoze kyobuulira nti abaisiraamu bagamba nti Allah amulamuze kisa ensonga eyejja olw'okuba nti tewali atuukiridde. Mu bulamu abamu tukola ebikyamu ne tukola n'ebituufu. Oluusi ebikyamu byo biyinza obutenkana bituufu oba ebituufu byo biyinza obutenkana bikyamu naye nga Allah oba Katonda balina okuyamba okugezesa ekisa obutakutwala muliro guli ogwokya kuba olina ebirungi by'okoze newankubadde olina ebibi by'okoze. Omuntu yenna ogamba nti alokose ateekwa okuba n'ekimulokodde teri ayinza kulokoka nga abadde bulungi. Edo lokokole ne bibi byobadde nabyo noyagala obiveeko. So nze sandi yagadde muntu kunenya muntu afudde. Nawe nkubadde wabeerawo bikyamu muntu byakoze oluusi nga kiyinza okuba ekyokuyigirako. Olinaga nti yakola bw'ati nze sijja kikola. So at the end of the day tetwane nenyeza mufu kuba era nekyonenya tekiriiwo. Kiringanga oga nti oyagala okulamula omufu. Tolamula mufu kubanga tagenda kuwulira okuggyako okulumya abantu be n'emikwano gye. Yes. The entertainment fraternity abali eyo kyakuyiga kyebandi badde bayigira ku musumba Yiga. Ekyokuyiga kye baba bayigira ku musumba nti tuleme okusiima abantu nga bagenze. Abayimbi baasitudde bayambi ne bafuuka popular bakoledde audio n'abakolera video n'abateekerayo ku TV n'abapromotinga abadde muntu ali extraordinary. Kubanga ye abadde abayamba nga sibayimbi na za pastor. Abadde abayambanga abantu. Kakati industry eno yeetaaga obuyambi kubanga abantu abasinga balina talent tebalina capital. Abantu abasinga abalina capital tebalina talent kati nga beetaaga omuntu ategeera ekyo nti bana abantu bamanyi okuyimba
nete balina kibateekawo. Bamala okuyima n'akola video n'azitwa ku TV. Omuntu aba kuyambye nnyo kubanga akyusiza obulamu bw'abangi abawuliriza n'abayimba bennyini bafuna ssente. Taata waffe abadde muzeeyi abadde buli kimu ffenna tubadde abaana be. Yabaddewo okubaluka ku kibuga okukwatagana mutya naye. Nze Jackson nzenani nzanya films kati ya gamba Jackson na Peter netukola agreement ngenda kuba nkola naye ngenda kuba nkola ku TV nentandika kola ku TV era busy with my businesses others nesoka nefuna mu kalive nengena nenkola nga my businesses ne even wabadde mulwadde yankubidde simu last week na Peter nengena ne Shakila na ngamba Camilla. Ewa chiwa vaku TV. Nga neda, oloku mbela busy with other my businesses. Sibasi ina wude wakujate ku TV. Nga maneda Kamila, alisi jango kule sawe mu kazanyoko kanagi sawe mu. Aomba manyo wonyuse kumuli. Mne ngamba it's okay, ndia kuma anko maumze. Una kuuntona atene batu vikira juchiro. Mze ya. Amanya gange, nze pista tu. Natandi kokola ku ABS TV mu 2015. Tata wange gwe sitajja kuyita my boss kozi yali yava mu kitiibwa kya boss ayafuuka papa wange. Awumudde mu 2022 omwaka gwe sigenda kwerabira mu bulamu bwange. Era nga muzeeyi mwebaza omulimu gwankozeemu. Tipista tu mu Uganda muno kale kansinziire mu Uganda. Nebwemba nina mbafani batano balina because of pastor. Nja kusaba Katonda wange ali waggulu asonyiwe tata wange be yasobya kunsibye yayonona. Mungu omoyo gwe agulamuze kisa era umole mirembe. Sikikkiriza mu bulamu bwange ti pastor igasigenda kuddamu kumulabako ate nga kitu pastor iga atuleseewo nga atuleze ekimala era nga kyemmanyi azimbye empagi ez'amaanyi. Amazima gali nti tetulina TV gye twava. Pastor iga yazimba face ze nga tewaliwe muzirabyeko walala. Mwe abantu nuzzaamu kamera mwandibadde temuzintaddeemu ne muzintaddemu olw'okuba nti Pastor Iga alesa tu brandi nze. Mayi papa yonna gy'oli tata wange abadde ebiseera ebisinga mpita dota nga bwamaliriza mpita nnajjengo era nga nsaba nga musuubiza ngenda kuba omukazi ow'amaanyi. Ngenda kukola nga bwe yasaba nkole. Yangamba peace oyina okubeera strong woman oyina okuba ow'amaanyi. Ensi bw'ekuyuuya nga nawe ogiraga ogiremerako. Pastor Iga abadde atuwa ebigambo ebituzzaamu amaanyi gye tutamanyi gye tugenda kubijja. Naye nsembyayo ekigambo kimu. Taata wange weebale kunzaala era ngenda kuba nga nkola nga byonzimbye. Nsaba Mungu akuwummuze. Amannya gange mpitibwa omukyala Margaret Nakisozi. Mpitibwa Margaret Nakisozi nga nsabira wano Kawaala ewa Musumba Iga Augustine. Musumba Iga namusisinkana mu mwaka gwa 2004 nga yakatandika ekkanisa mu Kiwunya. Namusisinkana ne mujoyininga yanyaniriza yankwata bulungi ng'omwana era andeze bulungi ng'omwana. Bwe twava mu Kiwunya nga Mukama atuyimusizza nga Mukama amusitudde twasenguka ne tudda wano e Kawaala nga ku poliisi e Kawaala. Naweereza ngaalyawo ku poliisi e Kawaala okumala ekiseera. Mukama nayongera n'atuyimusa. Mukama nayongera n'amukozesa ebinene n'amukozesa ebyamagero n'amukozesa bingi nga kwatadde n'okuyamba abantu ababulijjo ng'ayamba n'abantu bano abazze okusabirwa bw'amala okubasabira ati namala n'abasigamu. Mukama bwe yatuyimusa ne tujja mu kifo kino
nagula kifo kino wale wetuli esawa zino wetuli obutu ekanisa ya fewe today nagula wa kifo kino ne tuyingira mu mwaka gwa 2010 mu kifo kino era twajaguza twasanyuka okuva mu mwaka gwa 2010 tuli mu kifo kino ngaweereza nga akolera bulungi nnyo Katonda nga naffe atuyigirizwa musingi gw'okutya Katonda era yatusomesa ebigambo bingi n'atugaba abaana bange mukwatenga bulungi abantu mwogerenga bulungi n'abantu omuntu wabanga ze gy'oli tomukalamukira yogeranga bulungi n'abantu era ne mu bbanga eryo ng'atandise oba okuwulira obubi era yaddamu n'atuyita yakita meeting era yayogera naffe ng'abaweereza yayita meeting y'abaweereza twali abaweereza ndoza 50 natufarasira natugamba nti nno twesigame Katonda tutye Katonda tutambulire mu Katonda ate tumuweereze Katonda n'omutima gumu nti wabangawo omuntu ng'alina ekintu kye yeetaaga tumukwatenga bulungi sobole omufuna muki ekintu eky'amagezi biki byogenda okusibwa ku musomba oyiga bingi nakugamba kinaaleka ki ankutte ng'omwana andeze ng'omwana ate ndowoozanga musingako katono obukulu andeze okuva mu mwaka gwa 2004 andeze anjigiriza okutya Katonda abadde mukwano gwange nnyo nga gye nkolera yonna erinnya lyange balinzijako bampita gwe omuweereza waayiga era mbadde mpereza mu kifo kino mbadde musavinga nga nze nkola ku bya kusavinga juice oyo gwe mbadde mulaba gw'abadde anywa katuuti nze nakisozi Margaret nze mbadde nkikolako n'obutambaala buno bwe bakozesa ne musumba jengo byonna nze mbadde abivunaanyizibwako so musumba wange mumisi nze nnyo siyinza kuzzaawo taata alinga oyo siyinza kumuzzaawo bwe twalimu abaweereza yatufalasira ng'atubuulirira teyatubuulira kimuluma naye yatuyitanga abaweereza natugamba abaana bange njagala mubeere baweereza b'amaanyi nga te mulina omutambulira ku musingi gw'okutya Katonda yatubuulirira era n'atugamba ebigambo ebyali birungi era naffe ne tulowooza nti nno kale ogwo omusingi gwatuwadde tugenda gutambulirako naye nga tetumanyi kigenda kuddako kyali kyama kya Katonda wakati we n'obulamu bwe wetuli yatulekeddewo obuweereza obuweereza abuleseewo atulekedde musumba jengo naye atukwata bulungi tuweereza naye bulungi era ne taata abadde nga akyali mulamu nga ne musumba jengo nga waali era nga tukwatagana tewabaddewo kamulumulu wadde n'akamu tewabaddemu kwesikamu tewabaddewo gamba nti ono sijja kumuweereza ffenna tubadde tubakwata bulungi nga nabo batukwata bulungi tumisinze nnyo Pasita Yiga nze nga nze sigenda kudde okufuna taata alinga oyo abadde mukwano gwange nga buli kyenjagala akimpa ate ng'akimpeera mu budde.